Katumba wamala twali twakuvaako naye Katumba wamala ekizibu ky'olina oli mwana wa nnambi. Katumba wamala twali twakuvaako nga twalekera okuwa security alert. Naye Katumba wamala oyina gye wabadde eggulo. Eggulo oyina gye wabadde. Waliwo omwana muwala gwe bakutumidde eyakuleetedde. Aina information gye yakuleetedde. Katumba wamala information eyo gye wafunye. Mbadde nkusaba, bw'oba ebbaluwa eyo tonnagisumulula, togisumulula. Katumba wamala nkugamba, oyina eggulo gye wabadde. Ne wabaawo omwana omuwala omuvandimwe eyakuleetedde information. Naye oli musajja mugezi, bw'oba tonnasumulula bbaluwa eyo togisumulula. Because there is a nerve gas gye baakuteereddemu egenda kukukola nga ono omusajja twagamba ono omusajja kafuupi spokesperson wa kati gwe baalimbalimba wa UPDF twakugamba musajja gwe lumbu ye yavaayo wano n'akuwoninga n'owakana baakuwa ekyo ekya spokesperson okubeera spokesperson wa UPDF nga baagala kweriminatinga owulira ekintu ekyo kati naawe laba b'otunula otunula ng'abantu abalala be tugamba batwalibwe mu ddwaliro. So Katumba wamala tukoyo kuwoninga nga tokola ki. Omulala ye jeno ayani ono omusajja wa polisi. Oyo wa polisi takisigena mumalirako biseera. Njagala okutegeera.